Yes, Fadi TV jinkwaniriza kadde kano ngenda kusaba subscribe nga tompere video no kalaki bagita Fadi TV uji mwami Allan ayongedde okulumya ba haters ba tiktokers ko sani ba social media endozi Akiliza anti Becky muwala we munayi Amazze ngamba Agambye bona kibamulowoleza bamulowoleza kibamulowoleza naye kati Becky yalinga Mwana kubanga Becky yali amuyita tata ngamuyita dadi kakati abo bonna bekiruma Betty omusajja ayongedde okulaga nti Becky muwalawe anti bannayuganda basinga badde bamusibako amatu g'embuzi okumuliisa engo wali ku mukuto gwa TikTok wali nnyo ku videos bungi nnyo obogera ku nsonga eno nga basinga bamulumiza bagamba nti lwaki yamuyambanga omanyi muno mu nsi abantu balowooza omuntu olina kuyamba muntu yekka gw'omanyi naye nga si bwe kiri bambi bakitagala oyamba n'omuntu gw'otamanyi si buli muntu gw'oyamba nti oba olina okuba ng'omumanyi nedda gobero yamba bomanyi ngoteguba mutima muyambi ne kakati omusajja mukulu ono Allan guno mutima gwalina mutima muyambi ensonga lwaki abantu bangi nnyo bamusimye ku social media abantu bangi nnyo basimye omusajja ono olw'omutima gwe yayolesezza n'okubadde abasinga bagamba nti yadde ayamba muwala we naye Agambye si kibi okubanga Becky muwala we kuba singa bagamba nti Becky olwokubanga yabadde n'obulwadde nti bwana agamba nti Allan taata we nti Allan kiyinza nti Allan bwana agamba nti Becky mwana we nti ajja kuswala naye Agambye nedda kiyinza kumuswaza nti olwokubanga Becky yabadde mulwadde musajja mukulu Allan agambye nti Becky embeera gye baalimu naye yali amutwalanga muwala we kubanga yatuuka ekiseera nga bambi amubalanga first born we adambalanga first born we agamba nti ba social media endozi bebali kumukooneramuko kuba ekyo abadde akyagala kuba yagamba nti bagende maaso n'okugamba nti Becky abadde muwala we kubanga akyagalira ddala nnyo kuba babadde nga mu ddwaliro neera nga kamuyita ddali nga kamuyita taata era agamba ekyakisanyukidde nnyo era agamba nti akyetaagira ddala era baba bakikozesa n'okukikozesa ku social media bongeremuko ku maanyi bongeremuko okugira kubanga kiba tekimuluma yagamba kiba tekimuluma kubanga Becky mwana era asobola okumuzala kubagamba yalina abaana abakulu abasinga ne Becky kiba kiraga nti Becky aba asobola okumuzala era abasobola okuba muwala we era agamba nti oyo mwana wange naye agambye nti ajja fafagana nabo abagala okuziikula omulambo gwa Becky okugulako DNA test okugenda ku family wa entuufu oba si ekyo ababagala ogusengula bagutwale mu family entuufu ewatali footpoto bamugye footpoto bamutwale mu family y'entuufu agambye nedda tajja kukikiriza ekyo agambye tajja kukikiriza kwa peninga ekyo kizibu nnyo agambye agenda kukirwanyisa afa okulaba nga akistopinga asuubiza okukistopinga mwami Allan agambye ajja okulaba nga akikomekkeriza mbagirawo agambye kina kitagisa kuteekamu poliisi ajja kuteekamu poliisi ne kooti ejja kubiyingiramu agambye tajja kukiganya kubanga kyapeninga okubanga kituukawo kubanga batataganya Becky nga badde mulwadde ng'embeera sinungi nga tali bulungi ate ne waafudde awo mulimu embeera bamutaataganya agambye tajja kukiganya naye nga ba haters mwena ba tiktokers mwena abadde bagamba nti Allan tata wa Becky musajja mukulu akikoonyemu agambye mugende maaso kikyenjagalira ddala kubanga Becky abadde mwana wange byaddala era atandise n'okugamba nti yabadde first born we kubanga abaana bakulu bayina kana kato ka Becky era agambye kano bwabeera abazeebaze abaana bayina Becky abanga first born we kuba kati bonna abasinga bakulu basinga Becky si byangu nibambi amazina Akiliza kubanga bashemira endozi kibamwagaza naye agambye kakikirize kuba si kibi okubanga kuba basinga badde basuubira nti ajja kukyegana nedda agambye tajja kukyegana nti Becky muwala we kuba agambye musajja mukulu era asobola okuzaala Becky era olwaba mugambye nti Becky muwala wo tekiba kibi era basuubira nti abadde ajja kumwegaana agambye nedda mweriko Akiliza agambye omwana wange mu mutima olw'ensonga nti namuyamba abasinga bagamba nti lwaki namuyamba omuntu tolina kuyamba muntu yekka gw'omanyi omuntu olina okuyamba n'abantu botamanyi okuyamba okutuufu musubscribe nge mu like nga temusigalenga mu gifollowing